Omwana oyo Bianca. Oh, oh, eh, maama lumya. Balumye, balumye, balumye Bianca byebye. Oh, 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 oh. Nagi bannange. Ana ayagala Amerika. Twagala nnyo sente, in fact tunyumirwa nnyo awuti, nze buno obuwala bulimu ekyama. Genda maaso. Ensonga bwe mbulaba mbugumira n'omutima ne gutelela, nze feeling comfortable nga buntudde kumpi wano. Thanks for love me, guys. Bianca bakube. Muyimbiremu kali akayimba Lotira muntu kuliiso Bianca. Since kana kamuli ka buwala buto, so I love this flower. Let me see. Oh my gosh, I'm so I excited. beg your pardon. What did you say? Bannaye mwebale kunjagala ba guys, and I'm just ba guys, nange ngenda baagala nnyo nnyo, so thanks. Namusobola. Ajje mumuwe. Sasa Sempa nakusobola. I don't give a shit for that. Wangi? Sisuubira kale, like Lwaki tosuubira? Kati nze simwagala ku byanjegere, kati nga mwagaza ki bana? Ani? Yayogera ku njala wazijjako. Ebyala nabijjako mutundala ku nakyo. Oli musajja wa Katonda, asobola Nange ndi wa Katonda. Katonda musaba ekiro n'emisana. Ya, nze ndi wa Katonda nnyo, Bible. Oba boy wali wakoma mu kyakumeka? Ena ekyewunyisa, olaba nakoma mu P2 nga sisina kazungu wadde kemmanyi muntu, naye kyewunyisa nti mmanyi oluzungu ate I have my accent. Olugyewa. Simanyi gye nalujja, nalujja ku street okwo nali. You address us in English. Naye nkugamba ki? Kati Eh, oyagala kudda mu kyakumeka? Eh? Oyagala tandikira mu kyakumeka? Nze saagala nnyo okwessa ku ddaala, like nyinza otandikira mu kyokuna. Eh, siwa. And what do you want to be after school? I want to be like njagala kale like njagala beera muyimbi, naye nga era ne bwe nayimbira wano, like kyentegeeza ne bwe nayimbira wano kale nti like abantu banvuddeko, ne bwe nayimbira wano era bagenda kusigala banzuganya, okitegeera? Like I want to, like I want to go. Henry, nze ngenda gyoli ekisembayo. Abantu nga Alien Skin bakwata abaana baba ne babajja mu kikeeri. Olwamala okuyitawo abaana ne babata. Omwana ono tomute. Nze ekisobola okunteesa omwana ono nga tuganye kukwatagana mu mbeera nga nze naye, oba okitegeera, like nga tasobola kukuliza direction zange zenkola ki, ze mba muwa, nsobola okulemererwa. Nga bwe nakugambye nti nze siraga nnyo muntu afuuyibwa mpewo kyoto nti genda okole ki. Oyote. Oyote kyetaagisa ggwe okumanya nti empewo enfuwa n'okola ki, n'oyota oba onfuna. So mu mbeera eyo tukyasobola okukolagana ennyo naye mpaka mpaka, kuba nze mulabamu ekitone, mulabamu star. Era abatamwagala bambi bannayuganda mmwe tugenda kubazza wa ebbali, tugende n'abakola ki, n'abamwagala. N'ekirala, eri abantu b'empulira eyo mbuno sebo waliwo abantu abajja ne bakomentinga naye nkakwatako ako nkatugga. Muganda wange, nkubuulira nga tonnamutuga ogenda kusooka kola ki? Kutuga ggwe. Kutuganze, ogenda kusooka kutuganze olyoke otuga ono omuki omwana. Ekyo kyenkubulira, kubanga sisobola kulowooza nti ggwe mazima ddala ddala gy'otambulira oli eyo ebuziba gy'otasanga bantu balina mbeera z'ono muki mwana bameka be waakatuga, oba okitegeera? Era kyogamba abazadde baabo b'osanga eyo lwaki bo tebaabatuga? Kati mu nsonga eyo, oba tulabanga ku musajja ayambadde ekiteteeyi, bw'oba tulabanga ku musajja ayambadde bugoyegoye buno, by the way, obugoye obwo bugoye ono omwana bwatera okwambala bwe bayita crop top, era nze n'erinnya nditegeredde kuki kwono nga ndaba bagamba bu crop top, ani abumugulira? Mwanje gwe ogulira omwana bu crop top, bu crop top. Kakati ne luno olaba okulumwambaza lubadde lutalo, oba okitegeera? Tabyagala. Ayagala bu crop top. Tabyagala, naye kyensobola bagamba omwana muki muto, tumutwale ng'omwana omuto. Temubeerako na side gye mumutunuzaako. Alinga omwana wa Fibi. Oba okitegeera? Tabyagala. Alinga mwana wa Fibi, tabyagala banange. Kale tufune omwana nga